Obadde okimanyi nti nno amafuta gageza ettama ly'obukyala bwannabunya. Kugwa omukazi nga oyina ettama ttono naye ng'owulira oyagala ogeza ettama lyo libeere g'amazima nga ddene. Nga ne w'abaani nga nawe wuliwulira tuno g'amazima nnina ettama eddene. Muganda wange amafuta ng'ogagasseemu bino bye ŋŋenda okusomesa. Ogenda kufuna kye bayita ettama eddene. Mukutandikira ddala amannya ne ddoboozi bampita Dr. Kansiiwa the bedroom teacher. Muganda wange obanga oli mpya ku channel yange eno okusaba subscribing channel yange era liking, okommenting, osharing kijja kuba kitutambuza bulungi. Muganda wange leero nzize okubasomesa kye bayita ettama. Abakazi bangi bayina ettama ne bazaala, ettama ne ligenda. Abakazi bangi bayina ettama ne bali kuba enjaba ly'ennyo. Manyi enjaba ly'eyo sibe ekendeeza ettama ng'omusajja kubye enjaba ly'ennyo. Eyinza okukomekkereza ng'ekendeezeza omusino n'ettama muganda wange. So, bintu bingi ebifiirako okubeera nga omuntu abulwa ettama n'okwambala ezo engoye ezibanyweza. Obwo bupale obubanyweza ennyo busobola okukendeereza ettama. Naye bw'oba ng'owulira oyagala geza ttama, muganda wange funa akakalaamu tutandike okusomera eddagala ly'ogenda okumikisinga n'engeri gy'ogenda okukozesaamu okubeera ng'ogeza ettama ly'obukyala bwo. Muganda wange ogenda kufuna amafuta. Bw'omala kufuna amafuta, ogenda kufuna kagundi ka fenugreek oil. Bw'omala kufuna ka fenugreek oil, muganda wange ogenda kufuna omuzigo omuganda. Naye omuzigo omuganda ogenda sooka ogufumbe gufuuke butto. Gunaafuuka butto oyo butto gwe tugenda oteekamu ki? Mu bintu ebyo byensoso okusomera. Muganda wange kyo ekiyondo ogenda kikamulamu aga amazzi era omala kikamulamu aga amazzi n'ekigaji ogenda kubeera nga okikamulamu amazzi gaakyo owaatako kwano ka surface akasooka then n'owaata. Then nakyo w'okimala ogenda funayo vitamin E ogikubiremu oba ogiteekemu. Muganda wange ofune kamubiri kamubiri ogenda kasekula ako kabeeramu otuzizi. Katotu zizoto, tuino gendamu, ne magejo, aino gendamu, muganda wange. Era omala, ogena fune ebikuta bya mapapali na vyo bikubiremu muganda wange. Ofune oira uwa ichisubi, ichisubi, china ichisubi chetunye waka. Chibanyu ila kuchai, na cho chifune muganda wange. Ofune fune oil, ofune master oil. Era muganda wange, ofune oliver oil, ofune ne ensoga soga, na inge ensoga soga ogenda jifuna, ngofunye buchi ofunye busigo bomalo funa obusigo ogenda kumfunira muganda wange castor oil era ndoza yensoga soga nayo omugattemu. Muganda wange ebintu bino ogenda bikubire wantu wamu osobola okubeera ngo yina blender nga amafuta osobola okugozaamu obikube ngo gasemo mu bisigo enjuki naye ngo mu bisigo enjuki mu byoteekamu teekamu bisamu samu naye ngo mu bisigo enjuki gwe gusingamu ko kubungi bikube bibenga byemulungula oyimala okwemulungula bulungi. Buli w'onobeera ng'oyagala okugeza ettama osooka n'osala ebizaabyo oba n'osala olumbu gwo walayine walabika bulungi. Advantage y'amafuta gano lwaki ogateekamu? Egalongoosa olususu luno ate gayina vitamins zaago nga zisobola okuleegamuko ewantu n'okulwanisa endwadde zonna eziba ziruma.